okukansulinga sebanga okulaba bazadde bange webaakoma okunteekateeka omwami ono ate ewaatandikira era n'obulokole ono yasinza okunjagaza ennyo ne pasita Bugembe kati baba David nfukamira nga nkwebaza baba webalea musajja kati nfukamidde nze ndi we Masaka baba David ombeereddewo abantu bano olinako pasenteji nnene nnyo okulaba nga bali wano naye okuzimbako kati nkulinnye ku nfeete nkutawanyiza emirundi mingi naye kati guno baba gwe nkusaba gwe kusembayo nkusabayo konsati emu eno baba bw'oginkolera sigenda kudda mukuzungirako sigenda kudda mukutawanya ekikulu bannange kyensigaza okusaba David Lutalo njagala David Lutalo ampe ekikulu tugenda kituuma tuwasize senga sebbanga agendiyuu ekyo bannange ekikulu wekinaggwa baba David ebyange byonna ojja kuba omumaze ebisigadde ndooza kumperekerako nga ngende baba David kwata waki muganda wange okyali muto okuwasalimuko okyalanga ebintu bingi abaana okyala babangi baleero baba David omukama akuwomukisa bannange muperekerere ku muganda wange oyo selekta dinakokatini nnyo ne